banyambe basomese kubanda bebisobisuse okutya kuyitiridde entalo zisuse palaso totya edieni sikiri totya profesa wabanga ayogeovanga kubyokola nowuliriza nga akusomesa gomumba tutu atalina magezi abakera okuwoganira palaso edieni sikini bannayuganda mwenna ekintu kyebayita competition kyekintu ekibezezaawo eggwanga era omuntu yenna alaba vidiyo ya bajjo tosabiranga omulabe w'okufa omulabe waakuwa amaanyi okukola noimpruvinga noba wakabi ndaba agabozi agagenda simanyi alieni sikini agenda kusalisa palaso simanyi lukogo tegenda kuba bantu oli musiru nyinza n'okuwemula kuba ndi musajja muzadde nti palaso abadde alanze mu bisyoye olunaku lyakuba alieni sikini lwe lunaku syoyo lyayumongokamu era palaso webaze nnyo katonda eyakuwa amagezi n'okuba alieni sikini ate alieni sikini n'akusinga obwongo n'atakuddiza kuba alieni sikini abakukuddiza yandibadde akazanyo kafudde abantu bandeze ne alieni sikini ali violent timulutalo lwonna bw'okuba omuntu n'omuddiza wabawo kibayita sympathy kati sympathy eriwa alieni sikini because musajja atu yawanika emikono ng'ate abantu baali bamanyi nti gangasita nanke nyina alinyiiza alieni sikini obutakuddiza naye nakizu yalinsinga leeta nti after ng'akulaze nti mental akukubye naafuna public sympathy yonna naakulaga nti ye teyayagadde kulwana naawe teyakuddiza gwe nokuba palaso yalinga akuba omulambo era olunaku olwo ensi yatandika okukakasa alieni sikini mu mutima nti ekivubuka kirina amagezi era olunaku olwo lwe mwalwana music industry lwe yadda waggulu naye mbalaba mwena musulaku bunkenke mbusimanyi bagenda tusalisa sho okumanya muli bawumba tutu muli basiru gwe muna uganda alaba vidiyo ya bajja eno freedom city ne lugogo temubyawula palaso sho yeri ku 200 eya alieni sikini eri ku 100 audience ya 200 yanja olubali ba mama fina bagenda kulaga maanyi simanyi baguze meza 10 audience ya lugogo yafe babajjo ya freedom city yafe bakikumi kikumi babajjo abantu ba wansi kati competition ebeerawo wetuuka okwagala n'okulaba nga mugamba poliisi tewa bantu lukusa simanyi temukola bisyo era kyawandiikibwawa nti sho yina kubeerayo mu uganda okumanya muli basiru nti tuli awo badigize kumpi 3 million mu kampala 3 million zijja ku freedom city 3 million zijja e lugogo mwe abandi badde beebaza katonda ne mugamba nti entertainment industry ezzeemu okubuuminga waggulu kubanga twe twatulankinga abayimbi alieni sikini ye namba 1 era palaso yamuddako ye namba 2 twali muyimbi mulala industry ebadde down and down kati gwe omuntu omugezi ngeyali omutwe gw'embegege nga bajjo nze ngamba sho zonna zibeerewo ate uganda poliisi temugeza temukola obusirusiru ne mustopinga sho y'omwana alieni sikini muwe palaso security emumala muwe n'alieni sikini security emumala abantu abadigize beesalirewo endongo gwe palaso otira bwereere mpulira bagamba nti mutya muyombayomba mpulira entalotalo buli omu agenda funa abawagizi temulina nemugenda kubateeka sho neeza ndibadde mukaaga tukola ebivulu ku krisimansi wano museum etegeka DDZ etegeka kibwatu etegeka kavumbe etegeka badigiza bali batulemeddewo muddira obusongo obutono nemubufuula omuwaatu omunene kambayo ke kisampo katono nnyo okufa kwa kafeero ne basudde kyekyasuula sebata sebata yalaba nga teri muntu amuteeka ku bunkeke sebata yagamba basudde yafulumyanga teepu nga sebata agoba mugobe manya basudde nga afulumya teepu nga sebata alina kulinnyamu kigere okumugoba era sebata yalaba nga tewali muntu ayizamu kompitinga nga basudde nga sebata alaba sirevo za walukaga kadongo kamu n'agwa buli lwamutakkiriza kompetition mu kintu buli lwoba ng'oli mutiitizi wa kompetition kitegeeza obeera musiru palaso wandibadde weebaza katonda oyo mwana aliyali sikini gye yava n'omusabira kubanga akuyambye n'akuhaipu nga sikyebadde ogiranze bubi soyo tebadde agimanyi mubadde mukoma na buli bulango bwa MTN MTN nayo giraba yeyiyabweyiya mu bulango ofunye publicity mfuja okwera kumajo gamba nti ayi tata katonda kuuma alieni sikini afuna abantu nange efuna abantu bange muli mu ntalo bupromota buli mu kuyomba muli mu bife y'ekisiru nga n'abadigizi temwine mugenda kubateeka freedom sitegenda kufisa abantu ne plasa ate ne kirasi zaawukana fe abawumya enkowa tugenda wa alieni sikini mwabe kuba pafume ezebbeeyi mugenda wa palaso sigateeka mu byabufuzi kuba palaso mukwano gwange n'alieni sikini mukwano gwange naye ne mu political psychology byawukana freedom city tesuka bantu 200 kuliket over 200 uganda badigize bali bameka nine mugifuula emboozi abaana uli bakera twalina byakkola mutaddewo obutale obutategereka competition eri health eyina okubaawo kuba alieni sikini agenda teeka abayimbi ba uganda ku minzaani teri muyimbi munene agenda wa alieni sikini naye ate njagala mukimanye nti public naffe abantu ba wansi tubeera nnyo kusaidi omuntu anyigirizibwa tuwagira alieni sikini kati because mu fight gwe banyigiriza njagala gwe omuntu yenayina nga tunakola kya busiru njagala omanye ekintu kino nti public ebeerawo oyo anyigiriza that's why sigatitufuganya Museveni tumuwa mukyawa because atunyigiriza ate nga banyigiriza tuli bangi
Abanyi kiliza nafu tuwelewa nako mungeri na nituwaka support mungeri jetu kozechi, jetu watu sobo de. Era palasu wandi badofu kamila kumakuma vivi, newe maza katundi yari tali eni skini mu industry. Kupange linyari yari yonge deke mitundu, nsafu kuchikumi nawe liyo yonge deko. Nevu wichi, abamu haba umba tutu wo, haba umba tutu wa mwe, balu fuderu taro wadara mubantu. Atenga abana mwino kola sete mkana akade kubanga sente zeta agisi wa. Eche chifubu kachari eni skini. Bantu bachi nyoma, Bible yegamba katunda kuja mbanda kuna kutuza nabalangira. Mwalinga muchinyoma, necha habale senti china common sense. Kwanga ne wabadda mu interview, mulaba ngali attitude, mulaba nga mugezi. Mwagala muteka kecha violent, naba ba blogger ba muoninga muoninga. Ali eni sikini, wakenda kugwa goa muleta. Katugo sulo techo chaleta. Eh? Okenda kugwa, boto chuse mpisa, ave mpise nungi. Mwaga mwina haka manyiru. Manyiru na Uganda musi nikagani na mbuti kaga tema kubantu. Futuwe chawa chawada. Mwagenda kugwa, ugela kugwa, wawemu wa deori imbalwa studio kumanyoko. Nona mwori nga afuma, simanyi akira mwoyambala bubi, simanyi akira mwokola bichi. Mwatandika diyo tegeida bantu mwiliyo laifu yao. Badi buraka inedembo kola chaya gala, kurusuma inedembo kola chaya gala, akira maino kola chaya gala, aliyani sikila ino kola chaya gala, temusi nikila kwa minyo bantu pemutareta. Eh? Ukumaza mina Uganda vimanyira, nevimanyira nenyambala yomu utu, ntibage ya mzinsiba msapatu katimuja mzinsijemu kumanyoko. Kubanga mwina haka manyiro. Muma nyira abantu muloza mwa baba bezao kakati bato ya personal yene skin dabu tufe kwataganira wa oli ali lugogo kilomita 10 lukumi pa freedom site audience za njawulo class za njawulo ne mu rufudo rutalo mpulida baku baku police mutemwa ali yene skin permission atemo Uganda police ne muta wabwana yo permission mugenda kulaba abantu chinoza nchoge de sina kula video mujabite kamwe byobufuzi mujabite kamwe nuguzamu Ali ya nisikini wakakola chimukolela. Wakakola chimukolela. Ali ya nisikini abala galinga Bobby Wine. Ndi. Bobby Wine womuta ovako. Bomuleka ovako. Option yemu ya kumuleka. Muleko mwana akone vishovye. Omwana yeyi ya funesente. Ne palasa akone shoze yeyi ya funesente. Music ina sukofitu ya galeri mwebugumu. Kubanga mwaba wagizi. Abasinga muliba umba tutu. Muga ne muteko musungo badala kumutima. No wana na ali ya nisikini. No wana na palasa. Matuma hindi katonda ya chileze kubuminga music industry. Music industry bade ya gua. Competition is adding a walk for the Kubasa Babasude, Nekasozi, Basude, Awananga Kasozi, Namukama Kazimba Rumuri, or Namukama in Yokuruganda, and music in a good yuma. Mwana Bobby Wine, Neka Milioni, Nebebekuru, Beefy, Avaleta, music in Anima, Anima, Kasasa Fina Persona, and Skin and Gundoko Kenyume. Amad Musalewo, Neta Mefumita, Bishopa Muribasu. This is shop business. Baina Kazayaku emotional intelligence, Yamokola said, Nekarabo, I'm talking about the Prasa Madara Zewa. Era parasa ino kwata milioni habili nazwa ine ali enesikini okumoko ila publicity. Ni hata muli mubutengo. Muli mukutia. Parasa abantu kandabu ya tonda atogenda kubafuna, ogenda kubafuna. Ali enesikini abantu bagendo. Ali enesikini agenda kumenye emili yangu. Kwa kwanti audience ya parasa ali enesikini sende sizo izimu. Abebi limuge ndalu gogo, abo mtu wala kufridomu city. Atendi sende visinga, difabantu wa wansi tubabanji, okusinga mwa bagaga. Nete siji ya konti buliomu, agenda kola magoba, buliomu, agenda kola sente, polisi ya ino kola, kuprovidinga security, katila zemu, polisi mwine chigezo mwine. Muka zane mkwata kubintu ya abana. Umano wabako zeki shochi achikola ave wafu nena yeye. Uganda ya abu ni muntu. Ate Uganda banyigirizi watuli bandi okusinga mwa banyigiriza. Kakati na banyigirizi wakala kuraba. Musa uroba wa justice. Wata musa uroba wa justice. Zefundi kila ngama. Ti competition ya person are in skin. Edi health. Ate mwema agenda funa abantu. Ate mwema ya wakana mkirasi. Ate palaso mgezi nyo. Okwe di pakwa alieni skin. Kwa show ye vade mfu. Neka te ujue inga. Olaba TV za government zika mbatu genda lugugo. Abantu wa ansipa gatu genda freedom city. Ate mwema agenda kufuna. Abantu babalimiro mjewo mululu.